Klezia Katolika ne family ne chika kye yali Ssaabasumba wesase ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga babizo Olumbe omukolo gukoleddwa maka ga kitaawe omugenzi Joseph Wamala Nsuboga ku kyalo Kyabakadde mu gombola ye champisi mu district ye Mukono. Sylvester Nsuboga Wamala yasumikiddwa ng'omusika wa Ssaabasumba Lwanga ne Lubuga we Proscovia Nansove. Bingi ebijja okujja naye tewekkulira byonna kubimalayo mu ngeri etali yaabulijjo omusika wa Ssaabasumba asumikiddwa nga taliiwo bwe kitegeezeddwa nti ono teyasobodde kuva mu ggwanga lya Amerika gy'awangaalira. Serwanja ategeezezza Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga abaddewo ng'omujulizi ne Ssaabasumba Paul Ssemwogerere nti omusika ono baayogedde naye n'akkiriza obuvunaanyizibwa buno. N'omusika wa Harriet Namutebi muwala wa muganda wa Ssaabasumba Justin Mayanja eyafa gye buvuddeko naye ateereddwako nga ye Barbara Namubiro ne Lubuga gawe Alexandria Nakawuka. Abasika bombi babasabidde n'okubakwasa ekitabo ekitukuvu n'omusaalaba ng'ayigiriza Ssaabasumba ayogedde ku mirimu omugenzi gye yakolera Ekklezia n'agamba nti waakujjukirwa ng'ebbanga lyonna. Era tutenda Katonda yamutuwa aye neyingire netumwebaza netumutenda olw'okubeera ng'asobola okukozesa ebintu ebyo byonna n'abikozesa bulungi nawe tumanyi. Tunga utamani omusajja ono asikirwa kubanga yena obuvunaanyizibwa obwo ntuufu ddala temukwewuunya tewali kivi kikoleddwa wano. Omusumba w'essaza ly'e Lugazi Christopher Kakoza abaddewo ne musenyori okuli ow'e Lugazi Richard Kayondo ow'e Kampala Charles Kasibante n'ababiikira abawerako. Katikkiro w'ekika ky'emmamba Ssaabasumba mwasibuka ngayi mutaka Joseph Mulindwa Luyombo ne jjajja Namwama batendereza omugenzi Ssaabasumba Cyprian ng'eyali omuweereza wa Katonda ow'enjawulo. Abadde muyima be tuyita ba trust ku kika ky'emmamba era abadde alafubana nnyo okulaba nti kika ky'emmamba kitambulira ku mutindo era abo bantu ba Buganda buli omu gy'ali atuwa ekyokulabirako. Ye Katikkiro Mayiga asabye abazadde okuviira ddala mu buto nga bayigiriza abaana ebikwata ku bika byabwe nga bwe guli ku ddiini. Tuwogera okuzza Buganda ku ntikko tuba tusoosowaza ensonga z'ebika ng'erimu ku masiga Buganda kwetudde. Buganda etudde ku masiga asatu olulyo olulangira oluvaamu Kabaka. Omulangira David Kintu Wasajja yasoma obubaka bwa Ssaabasajja bwe yaweereza aba famire eno mu buwandiike. Bannaffe twebaza olw'okuteekateeka okwabya Olumbe lwa mukwano gwaffe omugenzi Ssaabasumba Cyprian Kizito Lwanga. Henry Nsubuga yakusakidde kulire lino.